ensonga zeggwanga Uganda zikyakutte wansi ne waggulu. Omukulu Bobi Wine tannazikiza, akoze okulabula okusembayo eri bannayuganda, bw'avuddeyo n'agamba nti you either mumwegattako oba ne mwegatta ku bantu abeewaayo okufiiririra eggwanga lyabwe oba musigale wammwe gye mugenda okufiira. Gwenda gy'osinziira okubeera nga weekuumidde ku mukutu ogwa PROJOURN Media, tugamba updates tuba tuzikutuusaako era nga tugamba subscribing onyige n'akade osobole okubanga ofuna notification obenga ofuna updates zigenda maaso mu ggwanga Uganda. Sorry, omukulu presidential candidate eyali amanyiddwa nga Kyagulanyi Ssentamu Robert oba muyite Bobi Wine, kyaddaaki azzeemu n'avaayo n'asindika obubaka obw'amaanyi eri bannayuganda abeefuula nti ku sayidi emu bawagira abantu ate ku sayidi endala bakolera regime eyannakyemalira. Omukulu Bobi Wine wabadde mu kifo kye Mityaana ng'alina abantu ab'enjawulo oba addressinga oba bayogerako nabo omwabadde n'abaana b'amasomero, yavuddeyo n'agamba nti abantu abasinga bali comfortable mu maka gaabwe, bali comfortable olw'ebyo ebigenda maaso, bo balaga nti they are not connected ku nsonga za politics. Naye ne yeerabira nti emabegako mu November nga 8 ne November nga 7 abantu nga November 17 ne November nga 18 abantu abasinga okufa mu 2022 be bantu abaali basigadde ewaka abaagaana okwenyigira mu kikolwa eky'okwekalakaasa okulaga obutali bumativu bwabwe kw'ebyo ebyagenda maaso mu ggwanga erya Uganda. Wulira, Bobi Wine agamba nti abantu abasinga beefuula nti tebali mu nsonga za politics, naye essaawa zino abaana baabwe batudde ebbanga ddene nga ku bo teri agenda ku ssomero, abaana ng'ate yet abaana abasinga ababagagga bo babadde basoma, naye ne weebuuza gwe ataagala kwenyigira mu nsonga za politics. Ofuniramu wa omwana wo kusigala ewaka? Bobi Wine avaayo n'agamba nti ebintu bingi birinye emiwendo, oyinza okwefuula nti ensonga zino toziriimu naye nga naawe oba oyagala oba toyagala zirina okunyigiriza. Wulira, n'agamba the biggest number of people who were murdered by the regime were those people who did not protest in a situation like this. Omukulu Bobi Wine agamba nti mujje mukoma okutuula ewaka, gye mukoma okugenda okubanga mufuna ebizibu paka nga Uganda mugolokose ne muvaayo ne mugamba nti ekimala kimala, efuga bi erya omukulu dictator nga bwamuyita jeno Museveni, making sure nti mulijjawo mu ggwanga erya Uganda naye we munasigala nga musigadde ewaka byonna ebibatuukako temubaako n'omuntu n'omu gwe munenya, kubanga naye ng'omuntu Bobi Wine agezaako kulwanyirira ddembe lye n'ly'abaana be mu ggwanga lino erya Uganda. Gwe yonna gy'osinziira naawe osobola otuwa endowooza yo ku nsonga eno, otubuulire omukulu Bobi Wine teyayogedde gye kiri oba tekiriiyo, oba otubuulire n'endowooza yo bannayuganda banaagolokoka ne babaako nabo kye beekolera oba buli omu agenda sigala mu bibye paka nga muzeeyi ekimututte kyonna Katonda yalibanga amanyi. Tugamba bugambi subscribinga onyige n'akade osobole okubanga updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda ozifuna bulungi nnyo.